Emmanuel. Era wana wendi ni mufiri. Nze nazi ndi serious. Why for the president of the Uganda? Overlook. Nabaga ndi mbali livunga katogo. Kasirira we katokota. Are you aware? Genabila zunguru. Basebo ne banyabo ababadde beetegekerwa omwaka ogujja tulina ekirango ekyenjawulo era nga tubasaba mukitegera amatu. Kulwaleero ekigendererwa kyaffe kwe kulaba nga tutegeeza gavumenti ekulembirwa Pulezidenti Museveni nti kagwake ketonye akakiiko k'ebyokulonda nga tekatereezeddwa tewagenda kubaawo kalulu mu Uganda. Mpozi gwe alese kirango kine kikulu ennyo gwani nga NY8272 kulabula NY the red top oye the red top oye awe kidirira tuba tulindiridde ensonga zammwe kwe musinzidde okusazaamu okulonda kw'omwaka ogujja mwe basebe abavunaanyizibwa kukusalawo oba eggwanga lironda oba nedda. Owekitiibwa Professor Kigundu yasooka kugwa mu kamyufu ka NRM e Lubaga awo kwe kujja Museveni mu kifo engeri y'okumwebaza n'amugamba kulira akakiiko. Samuel Wakozo Secretary General ojuye yamala kugwa lw'emiyaga sekikuba amusudde. Museveni n'amugamba nkukubagizizza agenda mu Electoral Commission. Ensonga yammwe erimu eggumba era ekyo nkigeraageranya ku muntu ow'omulugube. Omanyi omululu kintu kibi nnyo ate nga waliwo ebika by'omululu eby'enjawulo. Waliwo omuntu akwatibwa omululu n'alya n'akomba engalo olw'okuba wa mululu n'alowooza nti ne supu akulukutudde ku nkokola asobola omukombako ku nkokola supu tesobola. Munyagwa tubuulira agafe bwayise bakugamba mwami Museveni juzi amazzi gaali gamutwalidde bwayise yajja alambula ekibuga enkuba n'emusanga ebwayise amazzi gaali gamututte nga ggwe olaba wenno munyagwa okyali mu bya mukoka okutwala Pulezidenti Museveni eno mu kibuga wakati twabadde mu firimu era kabina kudongo tubaleetedde firimu ng'eyagikuzanyira si ye mulala wabula ye kansala Nakuya. Tuba tukyali awo nazireeta mwana muwala ali mu bimyufu nga yeerijja kukirinca Nakuya naye naamulagirako bwereere. Kale, chicho, acha polisi, chicho, chakasara, sijagenda, aganyi, kansara, raba firimu. Wegendeleze notakubo mtu, alimuru ligaliga. Nakulabudde naye nga towulira kasinema katutwala butereevu ku CPS mu Kampala era ne baleeta agenda okwaniriza omukulu. Ono omukazi omuwala gwazanyirako tamutegeera. Kansala Nakuya olabika weetegereza nnyo ggolola. Nasooka nenzanya ne bankuba ne bagamba oyo abiveeko agenda azanya akandolindoli. Owaayi ggolola ng'obadde tokyalabika abakazi b'otunuulira obutunuulizi ne bafuna embuto bagamba ki? Guli waguru n'akaana akali mu lubuto kategeera omuzannyo kickboxing era bakazaala kasamba mu ngeri ya migere. Golola togwayo ngakunoosize ennyimba ngamba wabuwi muziki kwegamba it's a world of entertainment. Golola ebyokuzina birekere bamaama matemba ababisobola maama mate weejinire abaafa ba papa olifa olaba kaki. Abavubuka abavuganya maama mate mu kuzina muluwa yenno balabikire ki? Okumanya abavubuka tebakyalina byakukola bagenze mu mpaka za kulya ekibatwalira obudde kati kuwakana nti nze ndya Rolex 10 mbugwe tonsinga kulya ebyo abavubuka bye basigaliza anti emirimu tewali.
nga bulijjo aba awasinga banne mu mpaka zonna ne muzookulya bwe gutulo guba bwowangula ng'ositula ku weeka abonaabona n'omululu gwo mukyala wa champion w'emmere nno bye yeeyagala awuubidde ne ku bawagizi ow'ejjinja kiro ya kawunga bwe yamulemye okumalawo bamusiga nsimbi abaatadde ennusu zaabwe mu mpaka z'okulya ne bamusalira gwa kukubwa miggo buli kitundu nno n'ebizibu byakyo abadde awunyirira banne emitiiyana baamuguddeko ekiyiifuyiifu omugole kyagwa ku ncaaca za bba ne bamunaaza ku kifuba bwe mamba ne sinaaba balwanye nnyo okumunaaza bwe baamaze okumunaaza n'abawa n'obukwakkuliza obukakali mugulire bannammwe engoye naye nova ne kuwalagi n'okunywa teeka eryo etteeka ssebo olowooza katonda teyali erabira mugali ekkumi ge yawa musa omusajja abadde agezaako okulemesa abakasitoma baffe n'okubatuusa ku bbaaka olw'obutanaaba anaaziddwa okukoza omulimu gwa bulungi bwa nsi era ssaabasajja bwatugamba bulijjo mwebale okujjumbira bulungi bwa nsi